Uganda, BYOGERE! Kale, oliku mkutu kwa Uganda, BYOGERE, yanaje sinzi nukubatenga otulaba, otugoberera, weba nyeva lididara. Kubidiza subscribing, sharing, commenting, asa kono kunyiso mkutu kwa Uganda, BYOGERE. Tuga matuina ya mbuli mbeera. Yoko la analysis, kugatira kukolera nsonga, kugoberera nsonga, asa kono kuwa embozi studies studiza bulijo. Nzeka kalamu the answer. Batula vila mguanga ya Uganda, mweba nyumweba lididara. Batula vila mwusi, ezenja, ulozesima ina mwendo, mweba nyumweba lididara. Mtu fude chetuli, ila nemusio kuwate nga mtu gulumiza no kuwate ya mtu gati yako mungiri ya mwobe ndala. Chitu wa ama inafu kuongiri kuwate nga buliolucha tui ya mungiri ya mwobe ndala. Abatulaba, sakuna batugobe ndala, tulina ensonga ze tugendo kuongiri kuwate nga tutanya yako na kuruwa lero. Kali kafusa akalaga na kuwate nga tukwata gane kauvinesi ya chizibu, yeze chizibu. Ejochonya ala chumu jamu. Mayina tuke silaba, ntungaba mpeli zangevi ntu ya hapu. Hati watugamba weekend dewa Calvin, tu watugamba kuloku vio kuwate gane Calvin, nemba gamba. Nze chizibu. Na maa nendio gira amazima. Ntugwe chizibu. Nze chizibu. Msaji ampo uvudebwe, nendio kako la wenti. Nendio kola wenti. Na ye, kasale erotu zi. Kwa niliza kwenye kauvini. Kale, mwebali nyaba la viva feko mkutu kwa Uganda, BYOGERE. Ya. Mkola chamanyo kusubscribinga. No kushareinga content. True. Bano noba manyise mboze za makuru. Na amazima geba ino kutegela. Kuchane. Ngatiba uliza presidenti wa. Ngato uliza presidenti wa. Nze nsulo yavya amazima zeka. Chengu gambi mpozi ogenda kuwanga tu nenge kitufu kye kibecho kubale tuina kye tubika tokwekwerera to twagala mubere emitala wa mayanja mwekula kulanye mukolaka sente ka mwata mukerire mwe benyini siku kawafe okitegedde anyway ka vini bitambula bitia embera ibera ompola mpola mwe tuyita okuyamba abantu abali ebweru kumwerere nokula abantu kuatira kwa abana Uganda bonna abali wano kulaba nte bako kusiba bayite makuba matu okitegedde tuchali ku nsonga yoku kukusiwa wampa lessoni no pale kichenzi kwenye ositegera bulonje nzine kitegera mu bwongera sera kukiriza mtu kumalaga mu kukusa at least company ekuba nengo ogende de mateka I know dani okufuna bizibwe bweru na ye nga ateto genda kuyambibwa ino mtu gwera denjogera ko na ina ngamba ati Dubai mirimu jiwe de oba mu Buwarabu specifically mirimu jigenda jigwayo abana bagala kudda mu Tunisia sibe bagala genda ko mu mutaki we bacho kati mu nga kata sibe omani bichibichi is it true? Emirimu ebweru tegisobola kugwayo na ddala mu Bawarabu. Bw'otunuulira Bawarabu abo, omanya amawanga agaba wabakozi. Bw'otunuulira kya Uganda yokka, era ndaba bana Uganda wano nga bagaba abaana baffe bagenda ebweru. Naye amawanga gonna gatwala abakozi mawanga ga Bawarabu. Nze nkugamba nti Uganda erayika inayo ne percentage entono ku bakozi abakolera ebweru w'emitala wa mayanja. Kenya, bayitirivu. Aba Nigeria, aba Ghana. Ani mwen kusomera mawanga ga Afrika. Aba Tanzania batusoka dokube echeyo. Uganda yalwao kutegera mugaso guli mu cheyo kino. Oshitegera. Kwanga banyina febe kula kulanyiza ne baganda bafi. Yagenda taina nyumba ajirina. Oshitegera. Amawanga ganagola bagakulira ku speed. Ga exporting adaba kozi bagende bakole. Abana Kenya bakikola deri bakola mirimu mirungi kati neja laisi bajivamu. Abana Ghana, aba Tanzania, bali yeyo kati mwenjogera ku mwanga ga East Africa. Oshitegera bulungi. Egwange lyo kali okeri jogana bakozo genda lye jijjo kusigala mbwavu. Olabe chiri kubanna fa Rwanda. Government yabo yagano ku exporting galeba nete bajja mu Uganda bayitire mu Uganda bagende. Bajja kunjulira namba esinge yaba nyarwanda yita mu Uganda ogende ebweru kola. Mwange wabo te baba opportunity eyo. Oshitegera ajanga ze Uganda nasala najja wano nafuna n'obutuzo bwani passport ya wano agende bweru akole kozo bwavu bumunyigiriza na yensite mu opportunity kola chi tebagala abanyaranda batibagala kubonya ayo Rwanda toyinza kulira company twala abantu bwe Rwanda bweru ngoyiji kuyita wakagame oshitegera so kagame tanda kitegera ndi abantu beta agende bweru kola chi necha mugaso nyo era chi developers abantu banji kozi buli agende bweru achusa mindset. I know. Abavubuka abali kunonga bakuba emisota. Abali kunonga bakolera gym kuana bakazi kola six packs. Bwe bagende eri badevoping obwongo. Na abali na send be yes. Bakala bika. Aha, oshegera. Bali kugwa. Aha. Batofunye yadi. Abali kunonga batu turugunya. Bakuba bijambi ababutayimba. Bali Dubai bali bali mukola sente. Bafuka bavubuka ba mugaseri families zaabwe. Bafuka bavubuka ba mvunanyizibwa. Yagenda nga tayina kirozo kya kuzimba kati ayinaka yumba. I know. Kati mufumbo alabirira abana family muganyirwamu. So tuyinza kusula kintu kya mugaso ngecho. Okay. Kauvin, njaya kisokere kumisongenu. Manyi weekend unayita vidi na badenko la.
ku muwala bamuita namakula pros yali yakina nakubaka echeyo naye abasinga azanyira nyo ku TikTok eyo tayagala naye afana na Rema yifananyiza Rema yo muwala kakati nangawe akubye echeyo nagamba nti abana bali bamulemesa ebyo bya minundi eji ebiri mbubulungi Ah, ne bumulemesa. Abasajja nga bamuli bubi mu nyumba. Aba walabu eri abakazi ba walabu nga tibaagala kutwala muntu we mbuga buli watu kaba mulemesa, bamulemesa. Nange nolaba comments ezisinga ezimu nga zijjanga balaga nti waliwo n'abamu bambi abayita mweyembeera. Bangi. Mu bulungi. Obulungi zolemesa omuntu okola mu walabu. Abaana baffe banywa nnyo amata. Ositegere mwana omutwale bwenu nga yakute emmere. Ositegere mukazi n'abeera ku kizibu. Bakazi b'abawalabu bali eyo bumuserebende tebukola. Ositegere. Mulira. Iyi naye abaana tugenda tubatwalira abaana first class. Waliwo abadde wano. Kati oyo agenda ku kyokya. Kati oyo mwana agenda mu walabu n'avu. Olaba munnayuganda gwe mwennyini gwamutunuulira. N'ogamba nti naye ono we bantusibira mu nyumba. Ositegere. So omuntu abeera mweyembeera baana bano bafuna ebizibu bingi mu mayumba. Sajja bamba bavumba gatiro olina akwata bukwazi nga n'ebyokwana takola kitabimanyi. Jukira abawalabu tebamanyi byakwana. Okwegayirira omuntu okweyagayiza abaana bawalabu ennaku. Bamanyi kuvumba gatira. Okitegeera? So ebiseera ebisinga ate omuwalabu alungiwo ennyo naye ate kimufuukira obuzibu naddala mayumba g'abawalabu. Kubanga omusajja tagenda kumuggyako maaso ate omukazi kitagenda kumuyisa bulungi. Omanyi be bawadde obutwala bulungi bwabwe. Iyo omukazi agenda okulaba omusajja abiri kimu kyonna ayogera na mukozi. Abaana baagala mukozi. Buli kimu omukozi n'afuuka ekizibu ewaka, omukazi tannafuna musango mutuufu mukozi gwe yaziza, naye olw'okuba ayagala aveewo n'amutega butezi butwa. Okitegeera? Kyovula nze mbalabula abawala bano betutwala ebi. Kuba tutwala abaana baffe aba Uganda nga banywedde amata bakuta emmere tolina ky'omugamba. Okitegeera? Mbagamba nnyo nti tokkiriza kusikiriza muwalabu. Yambala gagoye agane naleme kulaba na figayo kubanga bali abantu b'eri tebalina figa. Omusajja olulaba omwana owaffe owaawano gulooza lwaki bali nnyo ku market? Bannakenya bafiripini baani n'ekyobulungi nga abannayuganda kituteeseza waggulu ku maketi eno y'okulaba nti abannayuganda bagenda mu mawanga ago nga abasajja be bali abasajja b'eri be baagala ennyo abasajja muntu alabikako. Okitegeera bulungi? Myaka ebiri kalabeko ku mulungi. Egolowoozo oli yagenda oleeta wano Miss Kavi yali takimanyi kyategeeza. Yandigeeza erwanda wamba. Okitegeera lwaki teyagenda eyo? Kati nze nkubuulira. N'ekyobulungi ng'abana Uganda n'ekyendabika abaana baffe beefaako bategedde nnyo ebitambula. Okitegedde? Okwata ku muna Uganda n'akwerabiza ebizibu byonna. Bawalabu bangi babawasizza. Okitegeera? Kati kye nkugamba era abawalabu abalungi balina obuzibu mu mayumba ago. Bagbulina nnyo basajja babavumba gatira basajja tebaba ku mirembe avuga abaana n'abatwala ne famire n'agitwala gyagitutte ate nadde wakanga ayagala bya Samsung kamufungula. Abalaga magezi ko babeera mu kulwanagana n'abasajja mayumba. Wow. Osinga obutambi buno tetubukozesanga evidence kununula baana bano nandi bukulazeeko. Yes, kuba tubagambe kikwata akatambi kikusasulire contract. Kikwata akatambi nga kikutawanya. Okitegeera? Zeno ndaba comment nyenda uno mwana namutunde nenga ne bana bana besidia tebagwa mu bintu. Anzani nkubulira bana bano baba sumbuwa nnyo mwana ava wanunga yakutemere nga tolina ky'omugamba nawe muwalabu n'omusasira kuba fenna tuli basajja. I know. Okitegeera bulungi musajja n'abulu emireme mu nyumba bavuga abana ne babatwala ku ssomero n'atwala omukazi ku mirimu mu kifo kye yandikoze sene nadde waka n'asumbuwa omukozi olunaku lulamba. Nefe tubagamba nti omanyi totta kibenga tonna kikene nyandusu. Kubanga bw'obagamba nti bawanga badde obabbawo omunoga omukazi nti abadde ankwata omusajja tasobola kukkiriza. Ate era togenda kuddamu kuterera mu makaago. Tubagamba ffe tubateeka mu tekiniiki ne tubawa obukodyo bw'abasupaayi. Tulikodingireka vidiyo bwe kati olabe bw'atakusasulire kontakiti. Alina kulamba aleke simu agiteze bw'ati kuba tebajja kinakugwako kitya. Omanya nti omusajja jogoloza baya akajagumu. Omukazi w'atuukira okulipoota yani omusajja andiipi ngoloza baya akajagumu. Yazze jjo n'ategeera nti azze era otegeera. Essaawa ze? Simu n'ogitega nebanga etunudde eri kozi tuba wa practice omuga kukola bwoti kikole ng'omusajja tannabaawo. Otege kamera eyo ng'omusajja tannabaawo ya simu yo. Okitegeera? Ate olw'okuba oyagala ogwe mukattu naawe mu setting okulaba nti agwa mukattu k'oyagala kozi twagala evidence. Kozi kino si kye kintu ky'okeera enkya n'ogaana omusajja ankwatirira.
Kozi banji bebe fulide naba nga mkwati lolo kuwa taine evidence ni bawa uzikanga basi vye mwala. Kozi ugenda kuono na bufumbo. Uchitegela? Wanya biladi mbade nku kuwata. Obufumbo bwange bugenda kufa. Tili mwala bwagenda kukiriza kufiru obufumbo. Uriya jia kwe samanyi. Kozi taine evidence. I know. Ya soano kutu wala mkoti yo kuja ochiri yala vikenga waku siba ategwe. Uchitegela? Kwa hivyo taine evidence. Kati, so tuba atege kaba na tuba tuwalida dala mtuwe. Nenu mwala buwe chochakola. Akusumbua, esimu eno jiraba, boji kweka kuchisenge no kola voti. Nawe kola muko kumini moje, ka video kavude yobu nungi. Katibu wabaya ya gala kukuata, awo mkamera ya yobu uruanila. Fetulabe bulabi, nga tufunye kaka video yako, nga kukuati dila mumbereyo. Tukatuale mkoti, tukakoze sokulaba nti alira kontraktio. Chega, ne ebizi buwebio tetubi wangu doro ensongezi munti, uruste ziba na bujulizi. Urusi banyinafe chiba kuatila yu nabona oba antu. Niba nani. Uchitegede. Emiyake ebiri sisebo jima laku. Tojiite jomu za nyu. Uchitegede. Banji jibale meseza no mkwano. Uchimanyi echo. Mkwano gubale mesezo kola. Ata ya gara kuzijukizaru wakatami kina lava akasesa. Ngoba bana bali wakazanya mzanyawa. Gaganti ya lafu mkuma uo mkwano. Na haa mkwano mkuma uo mkwano kukozechi. Gune mesezo kola. Gune mesezo kola. Chovola bandi nkugamba. Elache indike saa weno. Chakula bandi government ya Uganda. Banaba wali bawamu kubuliza. Au. Chetu itabuliza. Toi inza kola wichi kuwiki. Nunaku kurunaku. Ngato umola. Aba wala bano katibisi ingo kubaza fenga batunulira emiri mujino bwejitambula tulabanga no mukwano chikuru nyo oli abera okukwakirira ayagala kwega tamu nasula we biroto bye nasula we mirimu je nera bila necha mutwala na papa kujja kusanga chi mulenzi wano kati lwachi government ya Uganda aba wala bano bemanyi nti tetu wala bana ba masomero bemanyi nti tetu wala ba sister abantu abade begadanga ekiro nemisa na babade mu bufumbo nkuga balali kuwate li agenda bwero ngataina Ngataina boyfriend. Kale bwaba taina boyfriend. Nete li agenda bweru wansi wa miaka 18. Eteka lilagira miaka 2 mugumu. Yes. Tukusubira ku miaka 2 mugumu oluso zadde nako. Oluso bade mufumbu. Wamanyiro kulye misana ne kiro. Utegera bulungi. Kati ogenda otya miaka 2 oberenga we 10. Mama. Ngache tusaba government ya Uganda. Abantu bano baba wolu nako buli wicho rumula. Afune mukaddo bagenda kwega danga na mulenzi walabe ku bintu ebirala amaleke sawa abiri munyanga tali na boss we ostegera bulungi kozi tumanya istebage atulira abakazi tumanya ndi musawe at least agenda afuna omuntu ebbali bamu na Uganda munno bwe wegwange dalobo omuntu omulala aleme kulemesebwa kukola kubanga nkugambye tetugenda okusinga okufacinga beba na Uganda okulemererwa okukola ebintu ebigasa olwo mukwano Omukwano nze kankubulire kino muganda kakalaamu. Okiraba mu perspective eyo nti omuntu asobola ogandi omukwano gunemesezo okukola. Naye kimenti abamu balwala n'okulwala. Oli n'abeerawo nga talina maanyi naye nga tamanyi ko kiva. Oli n'abeerawo nga talina ssanyu n'alemerwa n'okwagala obwana bwa bakama be kubanga tafuna service eri. Olaba ne Morocco gitwala ku service buli luvannyuma lwa bbanga n'okyusaamu ku kkoyiro naye omuntu eyamanyira okulya muwogo we wano okitegeera bulungi bino bye twagala okulaba nti tulwanirira bisooke biterere guno gufuuka omulimu muve mu buddu okitegeera guno gufuuka omulimu guve mu buddu kubanga gugasa eggwanga Uganda toyinza kuŋŋamba nti okozesa omukozi mwaka ku mwaka tomuwaamu buliza budde butambula mugenda kukola byayagala. Alisa baola bano baba woru na kurumu. Afurumeko. Afurumeka agende ya manyi. Mbale bia ya gala agende. Achakali mwala meku bintuwe bidala. Alimekuwa la nyumba yukabu cha mnyumba. Yes, alimekuwa la mnyumba yukabu nga musive. Baba ya gala kuwega danga agende. Nene basa jabebe yukole biba gala deka akolea. Bele fokasi mtie chonchifunye. Bazaro wane yoru babu. Uchengela burungi. Kumanga ne problem we singa. Abaola ano mubuta bakiriza genda kukuchakalamu genda kufuna mubudde na bannaabwe oba kutambula mukulaba ku bantu balala bagenda kuganza nga abasajja be waka kuba ekyo mukwano tetuyinza kubaawula nakyo okitegedde kubanga omuwala ono naye ayina feeling ate muwala ayimiridde ate omuwala bwamusenda senda ku buli kimu okiwulira banji bali mayumba gaba wala bunga bafuna ne pill plans. Baina obu weke bu after sex. Bosi ya bumugulira. Ochitegera. Aba wala bubaba sikiriza na ansimbi.
ndi nkuwayo zino so omwala natasobola kubuuka bikeme ebyo nesinga kibaawo nga buli wiki afuna olunaku olw'okuwummula n'atambula mute twagala kumulaba waka agenda alaba abantu abalala eri emirimu tusigale nga tugikuumye era mwe abagenda okunona nga obwana bw'abantu kuba kati ekiddako mbuto ate omuwalabu ali mu makata ajja kukkiriza muntu oyo okubeera na mwana afunye olubuto addeeka lwaki kyetwagala ennyo kye kino nkugambye tugenda kusanga nnyo obuzibu bungi nti abawala bangi bagenda kudda naye nga pulobulemu ki mukwano oli akyawo obwana bwa boosi we yerabira ndi nekyamutwala kukola olwokuba alina omusajja yamukwanye ku internet olwaleero ebikemo bingi okitegeera so kuziyiza ebikemo bino naffe tulina okuteekawo embeera esobozesa abantu bano kwopaleetinga okubeera firi mu mirimu gyabwe okitegeera okay. Si kubakandaaliriza omuntu abeere ku internet okwo adde ku bintu ebitagasa bayingiridde obutaapu bayingiridde obuswabuuni kyukamba n'ebintu ebirala ebigenda okuboononera obutonde okitegeera so embeera yonna abawala abo bakola mu biyumba mayumba g'abawalabo bayingiridde obutaapu zino kyukamba zino kalo tebintu ebitagenda kulekawo butonde bwabwe bagenda kufiirwa feeling ng'abakyala naye gavumenti ya Uganda singa esitukiramu n'ekwatagana n'amawanga gano abakyala bano ne babawaayo olunaku olw'okuwummula anoonye ku musajja akyuse ku oyiro abantu bagenda kulemererwa okukola ebintu ebyamakulu oli yagenda kugula poloti kuzimba nnyumba nga tagizimbye adde wano naye ng'ekimuta kya ddakiika egi oba eddakiika aga aliyalayizingire wano nti ekyandeeta tekyali kozi ntuufu nafiirwa omulimu naye nga nali njagala kwegattamu bwegasi olaba olunaku lumu lwe bugenda okubagasa singa babawo olunaku olw'okuwummula yes ffe kye twagala lwaki omuntu akola emyaka ebiri nga tawummuddeemu gwokola essaawa ku ssaawa lunaku ku lunaku mwaka ku mwaka olikyuma na n'ekyuma kiwummula okitegeera akozesa yali n'omuntu we ye n'omuntu we omwana omukozi waali ewaka abalaba mwegadanga buli lunaku ne mumusa ennankani evvumbe kawuwa situli sitiriyo ye temumuwadde mudde omukozi ono takwata abaana okitegeera bulungi bano bantu bakulu teri mwana muto gwe mutwala bweru mutwala abantu abamanyira okulya lumuwogo waabwe wano ne lumonde na biki byonna ne mubatwala ebweru okubakandiriza kontrakiti zino zikyukemu naye nga kiyinza kaluba kwenkana kiyinza kwangu kwenkana kyo kigguse ekyo ekintu ekyo singa gavumenti ya Uganda ekiteeka mu nkola nti buli mukozi awummula olunaku lumu mu wiiki abantu bagenda kukola nga bali mirembe omuntu aveeko ewaka agenda anoonye ku banne anoonye ku musajja kyuse ku oyiro kintu kimo kyamakulu nnyo lwaki kubanga be mutwala si baana bato temutwala basista bwe muba mwagala okwawulawo ebikemo bino ebiri mu maka g'abawalabu n'abaana baffe abaana babaleepinze bafunye endwadde bafunye embuto abasajja bezeeganya bakazi babasse mukulietingaewo space eri abantu bano be tutwala okukola ebweru bafune olunaku bagende beeyagaleko ne baana bannaabwe baleme kubeera mu mayumba g'abawalabu nga makomera kale mukutu gwa Uganda Byogere kw'oli yonna gy'esinzira okubaate ng'otulaba Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.